Mulamwa oba nedda nduusa katusale tudde eri muganda wange Wamala Mohamed sebo oli live ku Soul TV. Wamala Mohamed. Yes, omulayi wa Soul TV nange nyongera okula musako na joli wasota sebo wasota nyabo twakedde eno bitundu ebyobukoto kusinkana Honorable Robert Kasule Sebunya ombako wa Nansana Municipality ate abeke ensonga ezenjawulo zagenda maaso kubanga tutangaza ku nsonga ez'ebyobufuzi zigenda maaso mu kaseera kano. Tukimanyi nti abanafu aba NRM sabbiiti ejjanga ennaku z'omwezi 4 ate bagenda mu kamyufu kaabwe era nga atuwadde akadde katonotono kubanga naye yeeteekateeka ate okulabika nti agenda okutandika okubbika. Honorable badde nsaba olamuse ku balabi aba Soul TV then tutandikirawo ensonga ez'enjawulo ez'ebyobufuzi. Abalabi ba Soul TV omwinnyo ogw'ensi twagala nnyo okubaaniriza ate n'okutuwa akaseera kano naddala nga ffe abakkiriza mu ngeri ya NRM okutuwa akaseera kano n'okunnyonnyola ku bimu byosanga abantu baffe bye babadde bakutegeera oba ne bye bamanyi naye nga tusaana kujjukiza ne babitegeera bulungi. Honorable tutandikirawo wennyini mwakamaliriza internal democracy oba internal structures okulabika nti akakiiko ak'oku ntikko kafundikidde sabbiiti ewedde okulonda abakulembeze ab'enjawulo wadde mukyalimu obumulumulu bwensuubira nti mujja kutulanga ekibiina mumalewo. Mwe enteekateeka eno ey'akamyufu akammwe kuba kati ke kaddako abeegwanyiza ebifo eby'enjawulo ebya parliament mwetegese mutya era mugenda kutambuza mutya ekintu kino kuba gwe nkimanyi oli omu ku bakandidate abagenda okwagala okudda mu ntebe eya Nansana Municipality. Njagala gwe oyogere ku lulwo nga gwe weetegese otya ate ku lw'ekibiina kyonna kyonna exercise eno egenda tambula etya okulabika nti mwewala ensobi ezakoleddwa mu SEEK. Ng'era akalulu bwe kabeera mu buli kitundu mubeeramu omuliro gwamu, mubeeramu obujjumbize oba obugayaavu, naye ffe tweteeseteese ekikulu mu byonna twagala kwebaza pati kuba etuwa omukisa ne tudda mu bantu ne tubabuuza kati eno hybrid election kyetuganyeko nti tukola rallies naye tugenda mu bitundu nitugenda n'abantu baffe. So kyetwagala okusaba abantu baffe first olunaku lwakyuse lwali suppose kubeera nga 17 18 ne balutuusa nga 4 kiba kitegeeza nti ebitundu ebisinga tetugenda bituukamu. Tugenda okukozesa emikutu nga gino okulaba nti abantu baffe tubategeeza tulina okulonda nga 4 mu kamyufu kaffe. Ate ffenna tulonda ekyenjawulo ku mulundi guno nti ate tusimba nnyiriri eri ebipande binaabateekeddwawo tulonde ku omu kwabo wabazze 3 oba 4 bateeka ebipande 4 n'olondako omuntu gw'omanyi gw'osuubira nti anaakuwangulira akalulu akaddako kuba eno primaries. Ekyokubiri nti tetulina kulwawo nnyo ate tulina kukolerawo campaign. So ekyo kijja kutuyamba singa abateeseteese okuleeta obululu babuleeta ku makyanga bukyali abantu ne batabuleeta nga budde buyise. Era bwe tulina okwegendereza ebintu ebyo ze registers kubanga ffe nga ababaka oba abeesimbyewo tetubeerawo nga bakola register. Kaakati okumanya ani alonda ani atalonda nga n'abantu abamu ennaku zino bakyusa bayingira mu bibiina ebirala kati oli ayinza okuba nga ayingidde mu DP oba FDC naye ate n'asigala nga akyali mu register. Akati ate najja okulonda nga azze nefutwa okulonda omunafu ate asobole okumusanga mu maaso. So ezo challenge zijja kubaawo n'ekiri mu buli kyalo mu Uganda. So kalulu kanene nnyo n'okusinga Electoral Commission fe okusinziira ku ffe ab'NRM. Omukisa gwe tulina ng'otutte ekifaananyi ekyawamu nti bannaffe banaagenda otuuka mu bantu ng'olwedde ffe tumaze okubaliisa ekigambo mu buli kyalo kyonna mu Uganda. So omuntu nga atawagira NRM ojja kubeera ku disadvantage kubanga tumaze okuyita mu bantu, tumaze okubabuulira enjiri, tumaze okubuulira bye tukola, akati gwe okujja okubategeeza ebitakwatagana kijja kubeera kizibu nnyo. So twebaza Katonda ero enkola yaffe NRM nti tugendera ddala mu bantu ne twogera nabo kinnoomu kuba buli omu aba ayogerera NRM ng'ayogerera byekoze n'ayogera n'ebyo byegenda okukola na lwaki tuwagira NRM. So ndowooza nti tubakwa advantage mu ggwanga lyonna naye nga individually
kijja kubaamu era obuzibu obutono naye tubugumidde. Honorable abasinga beemulugunya bannaffe abali ku dda oluvuganya gavumenti bagamba ekisaawe tekiri leveled wadde mugenda mu kamyufu naye mmwe ate mwekwasizza covid okulabika nti munyigiza bannammwe mu kamyufu ke kamu ke mugenda okubanga muzanyiramu oba ekisaawe kye mugenda okugendamu wali omwaka ogujja bo tebatambula mwe mutambula mwekwasa covid ate mwe mugenda mu maaso okubanga mukwazirali bo mubanyigiriza mulabanga waliwo obwenkanyaawo. Ekibi ky'abannaffe bwe tuvuganya nti demokrasi waabwe nabwe wamunguuba kubanga singa bakozeseza advantage abantu baabwe ne bagenda mu bumyufu nabo ne bayingira mu bantu nembu bafokasinga ku mukulembeze mufo kyo fokasinga kufe amatabi n'emirandira ejja pati kati bo bali ku mukulembeze omukulembeze waabwe tatambula mmwe nnyini mwe muyinza otutambulirawo omukulembeze kati ffe tutambulira omukulembeze waffe kubanga tutambula tugenda tugamba abantu kandidate waffe Yoweri Museveni fena bwe tusimbye emabega kitegedde so kiba kitegeeza nti omukulembeze ne bwatatambula ffe tutambudde tumutambuliddewo twogedde ebye NRM byekolaki byekoze obutebenkevu emirembe eddembe byonna tubyogedde kati bo bannaffe batuula awo ne balinda omukulembeze waabwe abakampeyiningire so kyekyenjawulo ku NRM era ekyo tukyogererawo nti okay the ground is not leveled because for us we are more participatory. Kitegedde nti ffe tugenda ku bantu wansi ne tubennyonnyolera ne tutalinda mukulembeze kubanyonnyola kati bo bebekolera ground obutaba leveled. Bona bebagezaako okutambula kubanga wadde mukulembeze waabwe wawaggulu bagezaako okutambula ye tebamukiriza wadde okufuluma ekibuga oba okusetula ekigere naye mmwe mutambula wemwagadde wonna obudde bwonna. Bw'oba oyagala entebe ennene akuwa olukusa okutambula abeera tuto commission nowaffe tatambula essaawa zino naye amaze emyezi ngenda 6 tatambula naye kati ffe tutambula abaagala obululu eno mwansi era tetwagenda mu bantu nabagamba temuwa President Museveni kalulu ate mukawenzi ate omubaka kiba kitegeeza tokoze mulimu pati gwe kusuubiramu kati ffe tugamba londa mukulembeze Yoweri Mukaguta Museveni awo wonna awaddako paka ku kyamaani ku kyalo londa NRM londa Kasule kuba nze mba mbatuukiridde so kiba kitegeeza nti okulembeze bwatatambula ffe tuba tutambudde so kyenjagala abantu bategeere nti bo bannaffe balinda omukulembeze waabwe atambule batandike campaign ffe lwakuba tulina demokrasi gwe tulowooza nti ayiseewo n'okuyitawo okutuuka n'okusimbisa abantu ennyiriri ku buli kyalo kiba kitegeeza everybody is participating kiba kitegeeza nti enjiri yaffe omukulembeze waabwe tatambudde tuba tutuuse wala okusinga abo abalinda omukulembeze waabwe okutambula. N'ekisembayo nti fena tuwadde mu Uganda tutegedde nti covid atutawanyiza nnyo okuva ku baana obutasoma okuva ku butale okukolako ebitundutundu okuva ku mirimu egisinga n'abagavumenti abasinga bakolera mu office tebakola so hybrid elections tejja kubanga endala zonna ate nga tulina okulonda so buli kimu tukikola nga twegendereza obulwadde naye ng'ate bulinga ogw'enswa n'ogw'ennyama tulina okumeka sure nti tuyita mu kalulu ekyo ne kivaawo kubanga there is no way we can postpone it kubanga kyasalibwawo tetugenda postponinga so tukikola mu buli ngeri yonna tulebe nga kiggwa bulungi then tulyoke tudde mu mbeera ezabulijjo. Honorable nga tugendera wennyini awo kamyufu ke mugendamu okkiririza mu demokrasi oba kuba nsuubira nti bwe mwali enambole mu January mwasalawo ku nsonga y'abajja independently oba abajja ku lwabwe Buganda Munigina naye tulaba ebitundu ebirimu akabbinkana ak'amaanyi ku mulundi guno kino gwe okkiririza mu demokrasi ow'ekibiina nti abantu bano bagenda kukkiriza obutajja Buganda Munigina oba nteekateeka ki gye mugenda okukolera abantu ng'abo? Omuntu okuba mu kibiina abantu balina kiyiga tebwobeera mu kibiina ekibadde mu kibiina kyonna okusinga constitution yaffe bw'ogenda mu competition oba togenze kulwanyisa kibiina ekibiina kyo bw'oyagala kiwangule kati gwe bwe bakuwangulira mu kibiina n'ofubutuka n'ogenda independent of course oba okoseza eddembe lyo naye oba oyawukanye ku kibiina so tuba tutegeragane nti gwe ekibiina almost oba nga akifulumye munwana eyo oba okizza mabega naye oluusi ebitutwala abantu okuba independent tubimanyi oyinza okutaba mu mativu first of all nga tekiri mu mikono gyo nga kiri eri abo abateeseteese
anga batesetese tebatesetese bulungi tebereza nti bayinza okuleta obululu nabuleta sawa 10 nga muno ndi sawa meka 2 ate ne biyingiramu ebyekiro abantu baffe bemanyiza okubba obululu bo bennyini nga tebali instructed nga tebali kati nga baffe nawulidde munaweeru omwo mulimu abakyanga register mulimu naye tubigumidde tujja genda bwe bakyanga register nga tulaba ekinaddako so okujja independent oluusi kibeera nti oyagadde n'ekijja nti abakulembeze abamu oba abantu abamu abakulupya baddira registers ne bazizanyiramu ne bakozesa obukodyo obutalaga kuteekateeka nteekateeka nnuŋŋamu kiba kitegeeza nti towana alternative okuggyako ogenda ng'oweesize nti abantu abakuwagira be bangi okusingako abakola ki abatakuwagira ku mulundi guno mugenda kusimba nnyiriri lwaki bagenda kubabba mu kana akaseera lwaki tokkiriza nti osobola okuwangula nga osimbye mu mugongo bakusimbye mu mugongo tujja kuwangula era abasinga ndoza ebitundu ebisinga bijja kukola bulungi naye tugambye gwobuuziza nti abantu lwaki bajja independent bajja independent infact soka tukubirize abaelectoral commission yenRM baba basazeewo okukendeeza obudde then balina okuba nti basalawo ne bakozesa n'amaanyi gaabwe gonna okumakinga sure nti akalulu ke bateekateeka kagenda kuba free and fair nti bagenda kuba nga beeteeseteese bulungi nnyo okuleeta akalulu nga bukyali abantu bekube emisana babale emisana tunyuke emisana bwe baba tebeeteeseteese then tebategeka kalulu kakupapirira katusuubire nti tekyabakakiddwa ennaku bazisaze naye beeteeketeeke okubulawo ekyekwaso nti akalulu tekategekeddwa bulungi ekyo kyekinaatuyamba abantu bonna okumatira nti bategesa akalulu akali fair and fair n'abantu baffe okwekubiriza baparticipants obutakola bungolya mu kalulu nti baleeta abayaaye ne bayiwa akalulu ebitubeera bye mu bitundu bingi era tubisuubira nti eriyo abantu abamu abasuubira nti babibiina birala ne balina okuvulungutanya ab'NRM oba n'aba-NRM okuvulungutanya ab'NRM bannaabwe nti bayiwe obululu balemesa abantu okulonda ebitundu so ebyo bye balina okulaba nti tebibeerawo mu bitundu byaffe ab'NRM bennyini n'abo abatuvuganya obutatabula akalulu kaffe tulonde bulungi abantu baveewo nga bamativu bwe bakuwangula mu kalulu aka layini ekyo kiba kitegeeza abantu bennyini bakozeeko referendum abantu mu kitundu kyo abatali kwekwasa nti ate abalala bavudde mu kitundu ekirala baba bakozeeko referendum era referendum eyo ebetegeeza nti ne bw'onodda mu independent obululu tojja busangayo wewa omulabe wa Soul TV tulina omubaka Honorable Robert Kasule Sebunya omubaka wa Nansana Municipality tugenda kuddako mu studio katono nnyo ate bannaffe bagende maaso kubanga babuuzayo ekibuzo kimu bibiri eri Honorable ate nga tujja kudda gye bujjakaawo katono nnyo okwongera okubanga twongera okufuna Honorable ono akyali naffe wano akadde konna kaddeko mu studio katono nnyo ate eri Apollo tusiime agende maaso kubanga akwasaganya omugenyi ali mu studio Alright, tukulisaayo munaffe ali ku Soul TV omunnyo ku makya program tuli mu kalubira biri mugumu wakati mu bunkenke obw'ekirwadde kya COVID-19 tukwaniriza nateera ali ku Soul TV mu studios negatiddwako muna kibiina ekya National Unity Platform atenga okuva eri mu People Power ye yali avunanyizibwa ku informal sector ku mulundi guno tetunaba kumanya ogufo obolyawo gumugonnoddwako mu mbeera eyo tuline chairman Nyanzi Fred Sentamu sebo nkwaniriza ku Soul TV sebo naye nkwaniriza mu programu eno erabibwa abantu abangi ddala abatulaba era abatuuliza bannayimba musiza nnyo mwebale kulwana lutalo lwa COVID-19 mwebale emirimu gyonna gye mutuusaako engalo nenjala nebaze n'omulimu ogukoleddwa wano nasembayo okujja wano nga tewali kantu konna naye mwebale omulimu gwe mukoze okulaba nti nno mutwala mu maaso enkulaakulana y'eggwanga n'okutuusa information ku bantu ate era mbeebaza okubanga omukisa abantu ab'enjawulo okujja wano okubaako biboogera eri eggwanga lino. Okay, atulaba ku Soul TV yandyagadde okumanya bwana Fred Nyanzi kiri kitya ewammwe nga twogera ku internal democracy
engeri gye demokrasia munda mu bibiina bwatambula tulabanga ebibiina ebyobufuzi ng'ekiri mu buyinza ekya National Unity Movement bali mu nominations basensula abo abaana bakwatira bendera ewammwe kiri kitya mu mbeera eyo kiri bulungi ekisooka twebaze Katonda okuba nti twafuna National Unity Platform ekibiina ekipya ekifuuse muwolereza bwabo abadde batalina bwe babeera mu byobufuzi bya Uganda bafunye awaka era kibiina ekyo kiyingiza abantu bangi ddala abantu beeyongera ddala obungi okuyingira n'okuva mu bibiina ebyenjawulo nga bw'obeera olaba buli kiseera ekiseera kitono tutana kuweza mwezi gumu na kitundu nga tukoze ekibiina kino naye nga twali twakitandikako dda emabega era progress yakyo yajja etambula mpola with a lot of success nti buli kimu kyonna mu mateeka twakitereeza mu kusookera ddala okimanyi nnyo nti people power yatandika it was an emergence of the people's will okuba nti nno bakuŋŋaana ne batandika okulalinga interests zaabwe ez'enjawulo ekyaddo ne twatandika tuwanika national flag natural democracy najja nga prevailinga nti abantu ab'enjawulo baavaayo bonna ne balonda Kyagulanyi okuva mu mawanga ag'enjawulo okuva mu maddiini nga tebasodde na mu bibiina byabufuzi n'abeNRM kasanga kyawonna mu Kyaddondo East bawa Kyagulanyi kati ekyo kyalaga nti waliwo obwenkanya bw'abantu obulinaakyo naye kati nzija wano wetutuuse kati lwaki nkwetera nti background eriyo ino ogimanya engeri ekibiina ekyo kyajja kati at the end of the day tukizuula nti n'okutambula ne legitimacy y'ensi nga bwegamba ne formalities zetusanzeewo nga tulina okuba n'ekibiina ekikola ng'emmotoka mwe tutambulira tutambuliza people power kati people power nejja efuna ekibiina NUP is a property of people power kakati bwetyo ne tu exercising internal democracy okusinzira ensonga bbiri zenjala okukuwa esooka obulwadde buno bwa COVID-19 bwayingirira nnyo democracy and human rights ne mu parliament bayisa amateeka wagamu ngeri ebibiina gye biba byesettinga mu kiseera kino okwewala okukuŋŋaana n'omujjuzo gw'abantu bwero kyawa ekibiina kyaffe omukisa okugenda mu maaso nga tewali bukwakuliso bajja tuteekako twakuŋŋaana internally mu magezi ekyokubiri obutali bwenkanya bwa gavumenti eri Kyagulanyi ng'omubaka amaanyi gaalese mu nsi yonna n'ekyokubiri okuba nti people power etiibwa twali tusobola kuyita mu regulations kubeera nga tusasamaza n'ensi yonna yonna okumanya twasala amagezi ne tuinforminga police naye nga ba informinga police tebamanyi yabali yalowooza bali abanafu ab'ekibiina kiri ekirala so ne tu exercisinga democracy ne tutuuza delegate conference ne tulonda obukulembeze bw'ekibiina ebifo ebimu ne tubirekawo nga tumanyi we are going to incorporate other people tugenda kuyita abantu okuva mu bibiina ebirala bajja kujja bafiringa ebifo ebyo era ebifo ebisinga obungi byali bikyaliwo juzi walaba twatuula ne tufuna vice president ab'enjawulo ne secretary general n'alangirirwa ekyo kitegeeza nti nno waliwo okulondebwa kw'abantu abo okusinziira ne regulations eziriwo so democracy bwati bwatambula tulina ne management n'ebintu byonna olaba bitambula oli mumativu ne democracy oyo gweyogeddeko gwe mu practicinga mu NUP ebiseera ebisinga olina okuba omukalabakalaba n'otambulira mu mbeera eriwo okuleeta democracy nze siri mumativu nankola y'abantu bonna botettanira mu kintu naye ate ndi mumativu n'okukola ebintu okutuukiriza ebigendererwa by'abantu bye baagala NUP erwanyisibwa gavumenti buli kimu kyonna okimanyi buli nyonse nga twasaba okuwandiika kibiina tekyandigguse era nakati senga empapula tezandibudde mu electoral commission so olw'embeera eyo ndi mumativu nnyo kubanga ndi successful mu kyo ate n'ekirala abantu bakyaniriza wolabira ekintu ekirungi kwe kwaniriza kw'abantu overwhelmingly ne bajja ne bakyettanira ne bakibeeramu era ne beera willing okujja okwewandiisa okukola expression of interest kubanga buli kanyomero kagwanga konna konna tufunyeyo omubaka buli kanyomero kagwanga tufunyeyo kansala okuva wansi ba MP n'ebifo ebirala Kalumanywera ali ku nominations engeri gye mugenda okusunsulamu abakunakwatira ekibiina bendera chairman awo tolabawo obuzibu nti bwe mubeera nga temulina formal structure oba formal process ey'okusunsula abantu nga bwe tulaba ebibiina ebirala ne bikola obumyufu abantu ne bavuganya n'avaamu nga akubiddwa akalulu oba ng'ayiseemu si we wajja okuva Kalumanywera
anayuzaayuza ekibiina kyammwe bw'oyogera ekigambo formality mba nkwesisiwala kubanga formalities ezisinga zaafa ne gavumenti ezisse mu formalities mwe muyita obubbi n'akakalu k'enaaremu kenyini koolaba buyayi bwe bubeerayo okukyusa era ndabye omukulu abadde naye democracy okukyusa obukyusa DRFOM n'okulimba abantu temuli mu kulonda nga tewali kulonda kangende ku kya NUP va ku kyabalala NUP kibiina kipya osubirwamu kayana n'okwemulugunya n'ebintu ebifaananako bwe bityo ninza iwe tutuuse first of all I'm very very happy kubanga tombuuza ku bibiina birala ebitonotono ebiriyo ombuuza ku kino so kaweebaze Katonda amaanyi gakuwadde okuba nti ataddewo kyemukayanira nze nzikiriza mu conflict theory kubanga otesobola kuleeta peace watali conflict kakati okukona kwonna okusunsula ekisooka atukiriza mu maanyi g'abantu abantu abalina amaanyi ku ground beeyolese era tubalaba era tubasunsula ekyokubiri tukozesa harmonization anti abantu abadde batakkanya mubatuuza ne baba nga bakkanya kubanga tetulina nnyo obudde bwakola ki bwakugenda eri mu bantu nti tutekeyo akalulu ekyokusatu abantu bonna buli bakuŋŋaana nga mu people power bawa ekibiina amaanyi okuba nti nno bakitambuza kakati nze ekyo sikyekanya ekyo nkirabanga mukisa mwabamu kyemulabanga ekizibu tukirabanga mukisa omanyi omukisa mu maaso g'omugezi kifuuka kirungi naye mu maaso g'omuntu atali mubangufu kifuuka ekizibu mwe bannamawulire ekyo mukirabanga ekizibu gye tuli fe tugirabanga opportunity okulaba nga tutereza abantu abo ate n'ekirala abantu bonna tebasobola kugenda ku kifo kimu tujja kufuba okulaba nga buli omu afuna ekifo kyagendako ate mu kiseera kyekimu waliwo n'obukulembeze mu kibiina abantu abasobola okujja mu kibiina ne babeera nga batwala obukulembeze ku structures ez'enjawulo so abantu mu people power bonna bajja kubeera bakulembeze ku level zaabwe atulaba ku Soul TV program omunyo ku makya ekyagendera ddala mu maaso amanyi ze tusima Apollo mu studios ndine chairman Nyanzi Fred Sentamu avira ddala eri mu kibiina ekijja ekya National Unity Platform tunulidde internal democracy mu bibiina ensonga zaabwe bazikwata batya erudde eri n'erudde eri ewaabwe oba oliawo tetujja kulabayo mbeera ya bumyufu bagamba nti balina engeri gye bagenda okukwatamu ekintu kyabwe balabe nga bafuna aba flag bearers oba bana bakwatira bendera mu kalulu akaddako ekibuuzo kiri nti awo si wajja okuva Kalumanywera anayuzaayuza ekibiina ekikyali ekito tugendako mukumulamu bwe tukomawo awetandikira bwana Fred Nyanzi atukakasa oba balina mechanisms oba obukulembeze obunasobola okuwumbawumba n'okuraininga upon abuuliawo abananyiiga ate n'erudde eri ewa Honorable Kasule Sebunya twongere okwetegereza ensonga bwe zitambulamu NRM na biki bye basuubira mu nominations ezitandika ennaku z'omwezi 4 omwezi ogujja tukuva ku Soul TV program munye ku makya tukomawo tukulisayo mukumulamuko gwali ku Soul TV omunyo ku makya amanye ze tusima Apollo mu studios ndine chairman Nyanzi Fred Sentamu munakibiina ekya National Unity Platform ekijja songa ate erudde eri muganda wange Muhammad Wamala ali ne Honorable Kasule Sebunya mu bitundu ebyebukoto ye mbaka owa abantu abawangalira mu Nansana municipality mu parliament twongera kwetegereza embeera nga bweri mu biina by'obufuzi okusingira ddala tutunulidde demokrasiya internal democracy ensonga bazikwata batya bagonjola batya obutakanya obujja munda mu kibiina omuli n'embeera eno ey'akalulu akagenda mu maaso oba oliawo muyinza okuva ebizibu ebiyuzaayuza ebibiina kwe bisinziira kwennyini ekibiina kya National Unity Platform batugambye nti balina embeera yaabwe eba entegeka yaabwe bagenda okikwatamu naye ate ndowooza tujja kuddako eri ewa Honorable Kasule Sebunya atubulireye alaba atya erudde eno ebyogeddwa Chairman Fred Sentamu yabyogerako ki balina obusobozi obwo obugonjola ensonga zaabwe munda mu kibiina ekijja ekya National Unity Platform oba nedda Honorable oli live ku munyo saba okuwulira
Mkuwulira era njagala kwebaza wangi njagala kwebaza mukadde waffe oyo Nyanzi, njagala kwebaza mukadde waffe oyo Nyanzi. Ekisooka ndi mulirwanaayo wano almost Bukoto Kamwokya ndi ku nsalo, ekitegeeza nti ebisinga obungi mbiwulira naddala ebiva mu National Unity Party. Ekyokubiri njagala kubategeeza nti democracy abeera muwandiike. Ekisooka mu byonna bw'oba oyagala democracy sooka omuwandiike. Ekyokubiri goberera ebyo byokoze eki byowandiise. Naye mu bigambo ebyo byennyini ndabanga akyali omugole ennyo mu party politics, era ndabanga kyafumba is an accident waiting to happen. Abantu nga bakuŋŋaanye nga bangi nga balina okwagala kungi batera okubuzaabuzibwa ne babuyita obuwagizi obw'eggwanga. Ekyo munnaffe ate okuba akirabyeko mu DP gye yalimu, ate n'akirabako mu FDC, kati ye new kid on the block, naye tulabanga era ensobi ze ezimu ze bagenda okuddamu. Ng'omugole bw'abeera essanyu ne liba lingi, neerabira nti waliwo okukuma ekyoto, omukka bwe gutandika okufuumuka ne gumufuumukira, abadde mu masanyu ne mu honeymoon n'afuna ebizibu. So tubeegayiridde kuba ffe abeNRM twagala opposition eri credible, eri strong, tukopiringe n'omuntu eyeteeseteese. Naye ndabanga bannaffe abatateeseteese bulungi, kubanga bwe batateekawo bumyufu ne basalawo okukozesa ekintu kimu kyokka kya harmonization kyagambye oba consensus building, oluusi kigaana. Era bwe kiba kigaanye teekawo akamyufu abantu beegeme egayaŋŋano. Akati kyova olaba nga tugenze all the way, tugende ku bantu bennyini mu byalo batulonde nga basimbe na layini. Eyo gyayogera gye twava, era waliyo ensobi nnyingi. So tumwegayiridde badde munda bakole internal democracy, otherwise abantu bajja kudduka nga badduka nga bayingira, bajja kudduka nga bafuluma ng'ate bakola ebibiina ebirala oba n'okuddayo mu bibiina gye byava. Bana bakyalina omukisa kati bwetwogerera watuulira munnaffe abamugye mu kifo kya omumyuka wa ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda mu kiseera kino, gwe omulabawo mu kiseera kino waali? Ezo z'ensobi eziraga sigino nti gye bagenda si watuufu oba si weeteeseteese. Kye tujja okubasaba, ne ffenaffe tufuna ebizibu munda NRM nga bwe wawuliddeko ebimu mu sseeke yaffe, abamu ne babyogera abalala ne basirika. Akati ebyo abantu bajja kulinda okulaba kiki kye bagenda okukola ng'omuntu abadde abayiriddewo omubiri akoze eki avuddewo era nga bamuswazizza. Akati ffe gye tukola abo bennyini be tukwata ne tuyingiza mu NRM ne tubaga ddukira eno kubanga ffe democracy tumulina. Era singa wayagadde kwesimbawo mu NRM twantaddewo akamyufu n'okagendamu ne bwe kaba kabi naye ng'okategedde nti okayingiddemu, omukisa gukuweereddwa. Naye omukisa bwe gukummibwa nga ne basobola kumulaba nga bamuhumiliatinga mu constituency ye, era bo bennyini bapostinga ku social media nga bamugoba mu constituency mu Kampala. Akati ate ne tuwulira oluvannyuma nti ate bamugobye kutya accountability. So bwe bityo oluusi bye byesisiwaza abantu ne bajja mu kibiina naye nga bazze kujja mu byabwe, tebazze kuwagira kibiina, era akalulu bwe kanaggwa oyinza obasanga nga badduse bakoze eki bavuddemu. So tetwagala kubanga babawa lesson, naye fe abalaba ebintu ewala mukulu Nyanzi ndowooza mulongooseemu mulage obuwandiike bwa democracy era mubugendereko. All right. Honorable ndowooza tujja kukuddirako katono sigala ku mukutu, naye nandyagadde chairman Nyanzi asooke ayanukule oba oliawo embeera eyo eya akamyufu
yetagiraba mu kirungi oba oliawo gyandibanga ebizibu ebiriwo ebya covid biyinza okuba byabalemeseza okukola ekintu ekyo katuwulire ekigambo kya honorable kyayogedde ekya akamyufu nti oba oliawo kandibayambyeko tolabamu omulamwa omutuufu wadde obudde buyinza okuba tebubaganya obudde tebutuganya naye nno munnange ekisooka mukulu oyo ateesa bulungi era musanyuse musajja wasimba wa bukakkamu tetusinkanako kunyumyamu tubala tubisinganya buzisinganya naye nsanyusa okuba nti neiba wange era ndowooza batukuba tyagaasa awo kirabika naye kati yatandika omuwunyiriza mukama okyawo naye ekikulu ebyo byonna byonna tujja kutambula bulungi constitution tugirina etufuga era gye tutambuliramu okuba nti etugaidinga okukola ebintu byonna byetukola buli kintu kyonna kyonna kigenda n'environment eriwo mu kiseera ekyo era tuyise mu environment tusucceedinze n'ekibiina kino kisurvivinze for the last 2 to 3 years enteekateeka yaffe ebadde nnungi nnyo era tuze tuwangula obululu obw'enjawulo bwe tubadde tuconcentrating on by elections okuva ekyaddondo aliwo yonna yonna mukulu Ssebunya ayinza okwebuuza tubadde tuwangula tutya naye enkola yaffe etayinza kumanyibwa somehow eri amofas tukola okusinza ku environment eriwo ne tusucceedinga ekigambo ky'obugole okuba nti ekintu kyaffe kino kya bugole naye nja mutegeezaawo ekitiibwa Ssebunya nti mulimu engeri y'okukyamukirira obugole olwo obugole obufaanagana ng'obwange tumaze okubeera ne munnange okumala ebbanga ne tutuukiriza butuukiriza yeyo NUP yawulira yo ekibiina nga kyo kyakolebwa dda ate ne people powers ate abakulembeze abagirimu era bavudde mabega nga balaba ebyobufuzi bya Uganda n'olwekyo situbagolinda making ekibiina bubiino kitongooza kyekigole ng'erinnya nefe abaliyo tulina experience era abakulu abo nakolako nabo era mbamanyi akamyufu yes tusobola okukakola obumyufu wa bika byanjawulo tuyinza okukola nkali inidugu n'otamanya ntwakoze akamyufu so obumyufu tubumanya ne muyita bamawulire obumyufu ne bakakasa nti process yabadde free and results ezavuddemu era nolaba n'abantu abaliwo nga bonna bakkiziganya abadde bavuganya tusobola okukola obumyufu obw'enjawulo tusobola okukola harmonization consensus abantu ne bagenda mu consensus ne bakkaanya through dialogue kakati enkola yaffe tegereza nti nno tulina kukwata kiri bukusu abantu bagenda ne basimba layini biki ebintu ebifaanako ebityo era tufuba okulaba era ndowooza bajja kulaba oluvannyuma byonna nga tuvaayo n'ekintu kimu kakati nno kyekyo mukulu kyabamanya naye kino kyagambye eky'abantu okuba nti bava mu kibiina ne badde eno Jozi President Museveni yayita bamayinja n'abantu abalala bonna n'abayiwewe bonna bamaliriza bakomyewo kakati kisinzira engeri gy'oyongera mu kasukaali awo okuba nti nno so chairman honorable Kasule Ssebunya akutunuliza eri gye mwava emabega mu DP n'awalala gye mubadde mubirabye bino ebintu mubirabye muyina bye muyize oba oliawo bye mugenda okussa mu nkola mu kibiina kyammwe ekipya kuba ye mu ndowooza yalaba aba oliawo temunabakola ki mwandibanga akyogedde akozesa ekigambo an accident waiting to happen nti waliwo oba oliawo we mugenda okutomerawo waliwo bye mubuusiza amaaso batusuubira dde okutomera nesitutomeranga buli kintu kyonna kyetukola tumala calculatinga tukola consultation tutuula tusula tutunula nga tulowooza kiki tuzzaako step yonna ebeerawo kyova olaba ekintu kino bajja okukirinda kigwa ate kibe nga kisituka busitusi we don't believe in negativity ffe tetukkiririza mu kubeera negative enjawulo nene nnyo eriwo wakati waffe engeri gye tukolamu ebintu nabyo engeri gye bakolamu ebintu so njagala komenti yo ku kibiina kya NRM ne internal democracy yakyo engeri gye bakozeemu ebintu byabwe mulina kye muyiga ku NRM kye muyigira ku NRM nze mmanyi bulungi nnyo ekiri mu NRM ebintu ebisinga byonna bisikire ebibi byonna ebiriyo bisikire ekigambo ky'okukyanga akalulu n'okubba obululu mu NRM kibi nnyo abantu ugenda okulonda obululu bagenda nabo ne babustaffinga awamu tebalonda batula butuzi mu ruumu ne bateeka obululu box kugamba ne bakituukiza allegations no I've ever been there I know those are wide no they are not allegations I know bibakola mu Nakasero tuwali kati linda kutugenda mu Kolondo jako bibakola ku barracks wali balondera ku Summit View ku State House mwenarem okulonda siko kudetermininga wabula batuuka wali waliwo influence
gye bakozesa ne balagira balagezi but they have survived all these years basobola okutambula n'ekintu kyabwe ate ne basigala nga balina n'obuyinza mu ngalo ebbanga lyonna mu bantu bateekawo fiya mu bantu number 1 number 2 amagye ne polisi byafuuka byabufuzi era ne ku polisi badisikasinga ani yandifuuse MP w'ekitundu kino mu kiseera kino abantu abasinga babo bapawalinga kugamba obulune bwange tebubbika olinga agamba nti temulina kyemulaba ku NRM ekirungi mu internal democracy ne processes za mu internal democracy kintu kifu bintu bitambulira ku influence ani gwe basazeewo abeeraawo ani gwe basazeewo abeere wali okubalansinga they just balance era electoral commission ebaliwo okutuukiriza butuukiriza kulya ssente n'ebintu ebirala byonna byonna si ndowooza yange nali ndabyeko bulungi nnyo kyekigenda mu maaso mu kalulu kali infact si kalulu biba birulu naye katulabe kano akalayini ke bagendamu weerufe tulinze kutapinga banyiize bonna tujja bayita nga Yesu bwe yagamba nti mujje mwenna abakoye nange nabawumuza kati ndako bwe tugenda okujjamu enaale bonna bayiika eno kubanga bajja kuba balabye obutali bwenkanya webatestinzeko ebbanga eddene. Alright, ali ku Soul TV program Omunyo kumacha tuli mu studios ne chairman Nyanzi Fred Sentamu okuva mu National Unity Platform eruderi tuli ne Honorable Kasule Sebunya ombaka w'abantu b'Enansa na municipality erudeyo tuli mu nsonga ya internal democracies mu bina by'obufuzi bakute batye ensonga atebetegese batya mu maaso awo okutuuza n'okukakanya emitima gyabo abanaswagana mu ntegeka eyakalulu akagenda maaso erudde eri mu National Resistance Movement bagamba nti obuli awo baliko batuuse nandi lyagadde nzireyo katono eri Honorable Kasule Sebunya abereko ne comment obuli awo eyenjawulo gyakola ku bigambo bya Chairman Fred Nyanzi. Honorable Chairman mu studios alinga agamba nti obuli awo tebalina lessons oba mmwe nga bayinaremu temusetinze exemplary leadership nti oboli awo ebibiina bino ebito bisobola okulabira ku mmwe ne bikola oboli awo ekintu ekituufu mu line ya demokrasia. Of course ensobi tuyinza obutagibassaako naye twagala electoral commission ekola obuvunaanyizibwa yenga ementalinge ebibiina kubanga batunagamba nti ffe tubimentalinge nga bagamba nti ate tuli bakita influence peddling nti ate tubayingiridde. So twagala civic education abeerewo, lectures zibeerewo mu bibiina kubanga bwetweteekateeka ffenna ab'NRM nabali abalala kyebayita panacea for war, panacea for disability, instability. Kakati tujja kubasaba bakole kye basobola mu kiseera kino ekizibu ekya COVID. Then naffe tusaba abantu baffe beeyise bulungi mu bumyufu. Obumyufu kintu kya mutawaana nnyo. But those are the pains of democracy. Kintu kya mutawaana obanga akola obululu obubiri mu kalulu kaki mu kalulu kamu kubanga ogenda mu bantu omulundi ogusooka ate n'obaddamu omulundi ogwokubiri. So kiri expensive kubanga okozesa mafuta teams n'ebirala bingi nnyo ate n'obaddamu mu kalulu akaddako. So kiri expensive naye democracy ajja mu bulumi kibanga bw'ozaala omwana ng'oyita mu bisa omukyala n'akuba enduulu naye nga olina okukiyitamu. Tetujja basuubira kukola bya njawulo nnyo kubanga ne bataddewo n'akabbo banoonye ku nsimbi nga bategedde nti ebintu si byangu senga bakimanyirawo senga batandika luli mu people power oluusi bayita power people ne batandikirawo n'okunoonya ensimbi kubanga kiri very expensive. Democracy ali very expensive. So ffe tujja kuguma tugende n'ebizibu ebiri mu democracy kubanga tulina okubiyitamu naye naffe tukubiriza electoral commission y'NRM nti already nabo batusuubira okufuna ebizibu era batwale abantu baffe nga babawummuza naye bwebanateeka obulungi bwe tuneteekateeka obulungi tejja funa abantu be batyo. Ekyokubiri nti saba abantu bansonyiwe nalwalalwalamu wano so ebigambo biyinza okubadde bivali bulungi naye nkubiriza abantu b'Enansa na municipality
nga tukubiriza abalala bakola obumyufu bwabwe bulungi n'abennansana tubeegayiridde temuswaza twagala tusinga abennajeera mu kuteekateeka ne mu kweteekateeka mu bumyufu bwaffe webale nnyo webale ddala. Right, tukwebaza honorable webale akaseera kotuwadde n'okutweyungako n'enteesa yonna okutwaliza wamu tukwagalize ebirungi mu kalulu akaddako mu maaso awo webale nnyo webale ddala. Atulaba ku Sol TV twebaza nnyo erudde eyo bwana Muhammad Wamala ne honorable katukome mu studios katono tuwumbewumbe ensonga nga bwe ziri chairman owulidde embeera eyo naye ndi musanyufu nnyo. Omukulu bw'abadde ayogera siwulidde ku kigambo scientific election muzeeyi yagezaako nnyo kipromotinga naye at the end of the day balabye nti tekisoboka. There is no scientific election. Kwegamba nze kubanga kati baminisita ababaka abesimbyewo nga mulimu ne muganda wa president yennyini bakuŋŋanyiza abantu kakati ffennaffe kyetugendamu wabula kyetugenda okusaba abantu baffe kwebeereramu ku keeping a social distance okwambala mask n'okunaaba mu ngalo buli kiseera tugenda kubeera nga tukunga abantu mu kamyufu wennyini ekibalemeredde mukamyufu wennyini ekyokukuuma social distance ne SOPs tujja kulwana tugikuume nga nabo bwe kibalemeredde so society yaffe tujja kufuna engeri gye tulwanyisa embeera eyo. Africans have survived. So ekigambo kya scientific election bagenda bakakasa nti tekiri practical. Ate scientific election tujja gikozesa nga bali bagirowooza naye bwe bakuŋŋaanya abantu naffe tujja kuba tukuŋŋaanya kubanga tujja kuba tuli mu kiseera kyakungula. Katono nnyo ku nsonga eya obutabeera na bumyufu mu ntegeke yammwe eya NOP. Nakugambye akamyufu kigambo yongera okinyonyola. Nominations okusunsula internal elections twatandika dde okusunsula internal elections okulonda okw'omu bibiina okulonda abaana abakwatira bendera. Ensimbi ebadde factor mu nsalawo yammwe okusalawo nti ekintu mu kyesonyiwa ekyo ekyokugenda kuzimba structures okulonda structures all across. Of course ensimbi factor abantu baffe balina okutambula ne batuukayo era tukubiriza bannayuganda twatandise okuŋŋaanya ssente mu mbeera zonna. Ekintu kyono kyetulwanirira kyammwe bannange bannayuganda muveeyo muleete obuyambi bwonna obusoboka waayo kyolina kyonna twettanira nkyukakyuka etuuse eyengedde ekiseera kyekyo. Temwakimanya nti embeera enejja mutegeke nga bukyali ekisooka people's will twalina okuwangula emitima gy'abantu which we have successfully done. Twalina okuwangula emitima gy'abantu abantu ne begatta ku people power era opposition eriwo mu kiseera kino. Saga nnyo nagiyita opposition naye bwe bukulembeze kati obuliwo bugenda okutwala obuyinza bw'eggwanga lino naye ekigambo ekisingira ddala obukulu kwe kuba nti nno abantu bamanya nti kino kibakwatako awetagisa ssente baziteekawo awetagisa omummonde awetagisa eggaali pikipiki oba emmotoka tugiteekewo kugamba buli wamu gy'oli kolera eyo omulimu gwo ffe omulimu gwe tulina kubeera nga biseera tubabeera tuba updating nga nakyo ekigenda mu maaso n'okulaga obukulembeze obulungi. Finally waliwo embeera eriwo ey'okuwaabira president wammwe owa NOP oba oliawo okumulemesa obutabeera ku ballot. Mwina plan B just in 1 minute. Plan B tewali agenda kulemesa Kyagulanyi kubeera ku ballot paper bwekituukira kubanga nze ebikwatagana n'okusoma bwekimala nekituukirira. You are hearing from the horse's mouth. Ebikwatagana n'okusoma kwe mbimanyi kubanga naliwo njogera ng'eyaliwo ate njogera ng'akyaliwo era nga ajja okubeerawo okuprevailinga mu bintu byonna ekyokusoma kwe tekiriko question. So temulibera likirivu nti oba oliawo embeera eno yandirimisa president wammwe okulabikira ku ballot tekiriko question. Kakati bannayuganda nze mbawo obugumu nti abo bonna abakola ebyo bali diversional. I mean they are trying to divert us from the real issue eyogenda mu maaso ne mobilization. Mugende mukole mobilization ebintu bingi nnyo ebikoleddwa jjukirawo ne gwe basindika wandise ekibiina kya people power twasirika busirisi naye ne kifiiraawo. Bannange abantu abatambuza propaganda nti gundi bamugobye tulina internal exercise gye tukolamu ebintu byaffe ebintu internally tukola enkyukakyuka nange bayinza okuba nti no baŋŋambye nti chairman sooka oveewo no addukanye wano ajja avuga informal sector ono agira abeera mu mobilization n'oddako wali ku bali n'olinda ate ekintu ekinene kye bakukwasa tewali agobye w'ekitiibwa Sam Walter Lubega is a member of the party
and a senior member indeed. So ebintu ebibagezaako kukola bagezaako omanyi waliwo abantu bagezaako kutwawulamu ebyo byonna naye people of Uganda oyinza okugaana naye era people of Uganda bijja kuvaayo kintu kyonna kyemuleta abantu bakiraba tujja wali stage ya boda bane bangamba nti akabadi ke balese ku mukulu oyo kawulya nti otunulidde kifo ki bwana Nyanzi mu kalwa kaddako kuba tusigaze dda kikazi ngenda kwesimbawo mu Kampala Central Division nja kufuuka member wa parliament mu lukiiko lwa ggwanga olukulu abanyabo ne basaba abantu ba Kampala Central Division ekiseera kituuse nsindise abantu bangi nnyo ngamba mentalinga ekifo kirimu Honorable Muhammad Nsereko ku kiseera kino tetusharinga values ezimu ate n'abantu bafe abasinga obungi baneekolera jange abagwa mu bendo lya informal sector bayita informal abantu abo bonna baagala enkyukakyuka gye balabye nga tejja mu kiseera kino they don't share values with our sitting member of parliament baagala enkyukakyuka era bebasinze okunteekamu omuzinzi n'okuvaayo ekigambo ekisembayo eri abawuliriza n'abalabi message yammwe eya people power mugumye emitima gy'abalonzi nti ekintu eba ensolo eri ku kizigo just in 1 minute. Yes, banyabo ne bassebo abatuwuliriza ekintu kino kize mu kiseera kitono nekigide mu kiseera ekituufu kigire mu kiseera ekituufu twagala okukyusa eggwanga lino nga tuyita mu kulonda tukkiriza mu kulonda okukyusa eggwanga lino omulundi ogusoose bukyanga libeerawo nga tujjawo embere y'okugenda mu buyinza ng'oli akozesa mundu wabula ng'akozesa akalulu. However, akalulu kano bonaaba bakabbye siyinza kukakasa nti wajja kubaawo emirembe nedda siyinza kukakasa nti wajja kubaawo emirembe era tukubiriza electoral commission omukulu agikubiriza mu ngeri ennungi mukuluuse bunya naye nze nkubiriza electoral commission etereze enkalala z'abalonzi abantu balina voters card bwe bajja okulonda babe nga balonda bakyusiza amanya bagatutte walala abalala abantu babajja mu register which is very unfortunate. Nira electoral commission bakwatagane babe nga incorporating abantu abo. Electoral commission ekigambo kya national register kye kigenda okuleta mayhem mu kalulu akajja. Be cautious era tugenda kutandika bulungi nnyo okujja okwetegereza enkalala ezo kubanga kitukwatako muliwo kulwa bantu banna Uganda temuliwo kulwa government. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Sol TV program omunnyo ku makya ekyagenderera maaso tugenda mu munnyo mu byemizanyo ne bwana Geoffrey ajja tutwala mu kitundu ekyo feka tukwebaze olwokuba nti obadde naffe. Honorable Kasule Sebunya tukwebaza olwokuba nti obadde naffe nakadde kotuwadde n'endowooza ezo ennungi zosobodde okutuwa wano ku Sol TV ate twebaze ne chairman Nyanzi Fred Sentamu olwokuba nti tulabako wano ku Sol TV. Mwamala Muhammad tukwebaza ne timu yonna eyatambudde n'eno eri wano okulaba nga ekintu kitambudde bulungi. Tujja kwongera okukomawo tubatuuseeko ebitambula obibifa mu kisawo ky'ebyobufuzi. Nze tusima Apollo kambagalizo olunaku olungi nti musibe bulungi era mweraba.